muje bazaaki sikirina jabatomera sikirina. Munnange ate tebibadde byangu n'akamu ku kibadde mu katambi kano. Muganda wange abadde asolooza owa takisi sente zino ez'emisolo ku nguudo. Muganda wange akiguddeko beenyodde, kibadde kikambwe nnyo nga munnange bw'ogezaako okulaba bye ngenda okubeera nga nkuzannyiramuko mu maaso awo. Kw'ossa ate Bobi Wine ayogeza abantu obwama eno akyali munnange ate mitala wali ku mirimu gye munnange ate emitongole ngenda kubeera nga mbikuyitiratiramuko mu maaso awo. Kw'ossa ate n'abaana be bamutejamina nti nsinzira ku Jaminati Yugi, wabula ntandise munnange ate n'akatambi kano. Muganda wange kubadde kunyoolegana mu katambi kano yonna gye biggweredde. Kansooke munnange ate nkakuweemuko. Nange mundabe nange jabatomera sikirina muje bazaaki sikirina jabatomera sikirina mugijjeko byonna ate yange nange temudda mukumanyira mazimu embisi temudda mukumanyira nange temudda mukumanyira masira yakiike yiyo mazittako temusobola mwe mazimu jakiike yiyo mwe bangoba kyokka gye nasookeramu gye nayigiramu temumanyira nze ndi mulala zemusolooza nzifuniramuwa zemusolooza nzifuniramuwa nfunirawa mutusolooza nfunirawa kyekikola bwesi tukutomera mazikwe kyekikaawo labesa muli babbi b'emmotoka mwe mazi mwagala kugibba munjagazaaki buli lugusa musolooza zaaki nfunirawa sasula emisolo sitakazo nzifunirawa buli saa ne mutusolooza nawe muziwakule muzivuge mafuta ga bbeeyi omulowooza tukolerera mmwe tuli bakazi bammwe oba tuli bakozi bammwe n'obitunuulira n'amasolo gafulirano tukolerera mmwe nkubuuza ziraamu kolerera mmwe yakutomera nkubere mazi yakutomera nkubere mazi yakikolabe mazikuwunyako yakike masira gwe olabe iyo yakika olabe kize nayoka ku maka gwe masira yakike olabe yakike iyo batusolooza tetinawe tufunira tusasula no kolansi nze nange siina sijja zirawa kugambye sijja zikuwa ati kugambye sijja zikuwa kugambye sijja zikuwa mutubba bubi sijja zikuwa mutusolooza zaaki nfunirawa zemusolooza nfunirawa buli mwezi emitwalo 6 nfunirawa mwe buli basajja bakulu kitemunoonyemoka ne muzivuga ne mufuna ssente bw'osolooza kati empira zange otwala zaaki abanomba bye owuliramu akuba endulu nti mubyeko essimu ye ati onjagazaaki kibuuza kyogerere ng'abantu bawulira ati nze nkugambye sijja zikuwa tebibadde byangu n'akamu nga bw'olabye munnange ate mu katambi ako. So nga nkwongeddeyoko omukulu Bobi Wine nga akyali wali munnange ate mitala w'amayanja okubeera nga akyakwasaganya munnange ate emirimu gye, era nga ku byembadde ndaba wali era nga embu omwezi guno gwe tugendamu guyinza obutasukka. Naye akyeyongedde munnange ate okwogeza abantu obwama. Muganda wange gwe nalaba akatambi kano nkutegeeza amawulire amalungi
ennyo g'osaanye okuwulira obudde buno agakwata ku mukulembeze waffe His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert aka Bobi Wine. Ono ensi yonna emaze okukikakasa nti ye mukulembeze omuto oba omukulembeze ow'ekiseera ekitono ennyo mu by'obufuzi, asinze ettutumu, asinze amaanyi, asinze okwatiikirirwa, asinze okwagalibwa bannansi n'okumwesiga ate n'eri Afirika n'ensi yonna okuwulikika ennyo n'okufuna obuganzi n'okuwulirizibwa eri ensi yonna. Ye mukulembeze His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert aka Bobi Wine. Ebisingawo bijja ekyo kyo kimaze okukakasibwa era ne kibeera nga kiyisiddwa eri ensi yonna okukimanya, gwe nange tubeere nga twongera okukitegeera obulungi. Akuume atakuumira mbeera. Munnanga ate abaana be Ssuubi kw'ossa ate n'Embogo mu katambi kano ke mbadde ndaba. Ebifaananyi bino bibadde bikutte munnanga ate vibe bambi Ssuubi kw'ossa ate ne muganda we. Embogo mu katambi ako kabadde munnanga ate nga kakutte vibe ku TikTok. Ky'olina okukola kusigala nga weekuumidde munnanga ate ku Jaminati Yugi, naye ng'okoze ekintu kimu kyokka kasita obeera ng'osubscribinze